Emirundi mingi batuletera abantu ku radio ne ku ma TV nga batugamba be bategere nnyo ebyobufuzi era babatuletera batutaputire batulage ebiwanvu n'obukko obulimu ebirungi nawe eggwanga we ririna kye lyetaaga. Niyogenda okuwuliriza gwe balese ku TV oba ku radio nga mbutuufu ayogera kasasiro nga n'omwana wa Pitu omwana wa P1 ategera okumusinga. Njagala owulirize akatambi kano. Constitution gye twakola eya 9-5 tetwagikolera muntu malala kufuga. Mwagikolera ani? Museveni. Yeka okufuga etanite? Ya. Umwali musubira? Kati bw'oba oyagala kumuggyako, bw'oba oyagala aveewo, then olukola. Endala. Olukola constitution era. But eno. Yoyo gwe bakuletera ku TV ne bamukuletera ku radio nga bakugamba political analysis era nga bakuga mukugu mu byobufuzi ne bamukuletera naye nga bw'opima obuzito bw'obwongo bwazze nabwo amazima gali nti tebuwerana kwota. Dwaki tugenda kubeera nga tubitunuulira mu ngeri emu ababbi batandise okwerwanyisa. Ababbi batandise okubeera nga buli omu alwana munne. Ekiri mu State House bye bino wammanga. Jeno Muwozi alumiriza taata we. Omutabani alumiriza taata. Taata okuumidde ababbi mu nsi eno. Era ng'agamba omuntu we gwe baakwata amanyiddwa nga Mike Mawanda, omuwagizi era omukulembeze mu kibiina kyabwe oba mu pressure group yaabwe eya PLU. Mwami Muwozi agamba nti ono baamukwata lwa byabufuzi so si buli bwanguzi. Agamba nti bamukyunya lwa kubeera nga bo bali ku opposition. Mwami Muwozi agamba nti ali ku opposition. Mwami Muwozi nkiddamu agamba nti ali bo ng'aba opposition government ebali bize ebali bubi. Mu ngeri yemu ali ku mukulu amanyiddwa nga Odrek Rwabwogo agamba ono saababbi saabafere saabakuzi. Odrek Rwabwogo mukoddomi wa Mwami Museveni. Byonna tebikomyawo. Omukulu amanyiddwa nga Jeno Muwozi Kainyerugaba wiiki eno yonna nakuwaako emboozi ne nkugamba yali ayogera ku ggwanga erya Bungereza ng'agamba Uganda eyina eggye eddungi eyina amagye amalungi newankubadde erya Bungereza gye ddungi okusingako nene erya Uganda ddungi era ne nkugamba nti kano kakoloba ayina ebibalo bye. Yavuddeyo n'agamba eggwanga erya America liveeyo livunname lyetonde. Waliwo yangambye bwe tubadde twogeramu n'angamba olowooza akawuka tekasambye enjovu. Ekiyenje tekisambye enjovu kubanga olaba nga tebigatta. Agambye eggwanga erya America liveeyo mangu lyetondere Uganda era lisasule oboolyawo n'abasirikale abafiire Somalia ku biragiro bya America. Byonna tugenda kubeera nga tubitunuulira naye nga tukakasa nti eggwanga erya America lyasasula bulungi nnyo amagye ga wano abakulu ne balya ssente z'abaana. Ebyo tetwagala bigendamu ne tugenda tunulayo katono. Mbanirizaako bassebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeera okubanga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Njagala kubeebaza mwenna abatugoberera mwebale nnyo mwebalire ddala. Abayita ku nnamba y'essimu esembyayo 5859 okutuweereza obubaka obw'amaloboozi nammwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Wavidiya Felike muganda wange mu ngeri emu genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga bingi ogenda kubeera ng'obifuna wano ku mukutu gw'omuntu wa bulijjo. Buterevu njagala munzikirize ntandikire wano story y'olunaku olwaleero. Tutandise bwe tuti bano be bafuga eggwanga lino bakamala mu buyinza emyaka 38. Bw'oba obaze bulungi bayinza okubeera myaka ngaana mu gumu kwana mu ebiri nga bali mu buyinza. Naye abali mu buyinza bino bye batugamba. But I don't mind because many of my relatives are in Tanzania. So do you wake up sometimes and feel, you know what, this is too much for me. This is too much. You don't feel appreciated enough.
It doesn't matter because I'm not working for, I'm working for myself. I'm not working for other people. Tusimbude, Mwami Museveni yabibibimu kubigambo biaza yogera. Na nzikiriza nkuzeko katone mabega. Buyari akamala nga yakawamba buyinza. Murukumu wenda, chinana mumukaga. Mwami Museveni, yavayo na agama nti ekizibu cha Afrika. Beba kule mbezo kwele meza mubuyinza. Ekizibu cha Afrika, ne Uganda ni particular. Beba kule mbeze okwele meza mubuyinza. Na agama nti, singaba kule mbeze bali tewele meza mubuyinza. Afrika yandi badde waguru nnyo kosane Uganda. Mukumi biri, mumukaga. Mwami Museveni navayo na agamba yeke nyini nali ebigambo bye natugamba nti kyali ategeeza nti omuntu okugwamu okulwa mu bukulembeze okulwa mu buyinza naye nga tataddewo demokrasi nga tewali demokrasi ekyo kyali ategeeza luli ekyo kyekibi naye ddala bannayuganda bannansi bwe babanga be bakwesiga ne bagamba fe tukulonze era tukwagala kakati ddayo ekyo kiyina buzibu ki omuntu nebwaluwawo yo demokrasi. Mwami Museveni bwatyo bwaza tulimba mungeri ya mtu olekere bya mwami Muwozi na yenga mukumi biri kumi nesatu nkuoleko obulimba tulioke tuje kubiddako jeno Muwozi mukumi biri kumi nesatu jeno Sejusa nga amazo kutubirako atubulide kuchame chidi ya mabega nti mwami Museveni ateka teka mutabaniwe omuleta mubyobufuzi oboli yao amuteka teko kule mbele gwanga lino obo kulifuga jeno Sejusa yawanganguka nadukira mu gwanga lya Bungereza impapulo kuli Daily Monitor ne Red Pepper ne zigalwa ngebimu kubyalimu kwe kulaga ntino jeno Muwozi yali ajja bamuleta mu byobufuzi era natulaga nti waliwo bajena bayino okufa abakuru maje program yono okubera nge succeedinga natulaga nabo abali balidi nzo okubera nga bajikulembera mungeri yemu eyo tuveyo tutunulia ku Odreke Rwabogo na gambye nga ntandika nti ababbi bali mukulwana gana Odreke Rwabogo ye mukodomi wa mwami Museveni yawasa muwalawe Odreke Rwabogo Muwozi gwalumiriza agamba nti ono si mubi wowe mubi mufere okitegedde Odreke Rwabogo gwe twogerako unako olwalero yavayo na ategeza nti line gwanga dietaga kuberanga baka kanye byenjigiriza bitule kutaka oyo muntu abawabulabe mu gwanga nagamba nti ebyobulamu bagala kubikakanya bitule kutaka oyo muntu abamubi nnyo bagala ebyobulamu bitule kutaka ebyenjigiriza kutaka abaganda bantu bagezi betaga kuberanga babatera ddala kutaka abasoga they are literally stupid nebirala byetugendo tunulira abo bebali mukulwana gano olunaku olwalero era njagala tubatunuulire mpola tutandikira wano baganda bange oba tuongera okubera nga tutunuulira ebintu ebyenjawulo mwami Muwozi mwami Museveni ne mwami Rwabogo kubonani mulungi mu gwanga kubonani aine ebirubirirwa ebirungi eri eggwanga nkugambye mwami Museveni yakafuga eggwanga emyaka 38 Muwozi atunuuliddwa nga tata wayagala kumuleta no mukuru Odreke Rwabogo gwe twawulira konti naye yali yegwanyiza okufuga ku gwanga lino ani mulungi dalani ayinza okuberanga tumwetaaga mu gwanga tumite wali gwe twetaaga nze gwe simanyi kikyolowooza endowooza yo mu comment section ngamba kwabo gwani gwandi agadde akufuge kubanga nze sina gwenda bako njagala kutegezako mu Uganda munnange nti week eno yennyini gye tulimu omukuru amanyiddwa nga Muwozi Kainyerugaba yefuddemo ku Twitter ngayisaako obubaka obwoleka nti simu mativu ne kitaawe simu mativu ne gavumenti ya kitaawe mwami Museveni tibaabulwa dwachi wetugenda okutuuka Odreke Rwabogo gye buvuddeko yavuddeyo n'agenda ku mutimbagano nakola tweet angegamba bweti yagambye nti nomukwano gwange Michael Mawanda ali mukomera era balowooza nga bagamba nti and they think we shall stay quiet ali mukomera era balowooza tujja sigalanga tusirise bbanga lyonna agamba nti why the people who have stolen from this country abantu aba ababbye mu gwanga lino abantu aba ababbye mu bbanga lino okumala ekiseera for a decades
agamanti bachi alimu ba minister munanga ababie ba minister bali yao baina ina mwami Muhoozi abiwerekereza government yefuge gwanga lino agamba bwati Muhoozi nti muzai wandibadde you should hear our cry for change wandibadde owulira okukaba okuyayana okwa change yafe mwami Muhoozi ategeza kitawe va opposition ve abo opposition muzai okadie wandibadde owulira node bali nokwate kubo noza ikiwarete bali ikikofira nokize bali ne tusobola okuberanga change jetu ya yanira mbu Muhoozi anonya change mbu anonya change ebyo eyo tweet yabadde chatambula nga yakamala yesawa zabadde 18 omukuru naddamu nateeka yo post endala nagamba Michael Mawanda musibe ne musibe wabya bufuzi era ba musiba yatwalibwa mukomera olwokuberanga yali ampagira olwokuberanga yali awagiranze ba musiba lwabya bufuzi mbulwa kuba yali awagiranze Muhoozi Kainerugaba ayongerako nti ebushenye eri munangono yali supporter wanga asinga kakati ekimusibya mu makomera bya bufuzi NRM eri mutunyigiriza fo abali ku opposition mwinzo okuyombere eyo kati mu abawuliriza nga kati kirabe mwinzo bine biga mwinzo kuba kati bya muogere muga kachiraru chogano kare simani anigo mugama ante mularu na ye ezo zezimu kutwiti za mwami Muhoozi mungeri yemu tubade tuchari yao tusirikiride naleta posti endala igamba bweti atade kechifuana nchatitawe nateka kechi ya mukodomi ya beira muko nateka unagamba muzei you arrest my friend okwata you arrested my friend okutte mukwano gwange oba wakwata mukwano gwange Michael Mawanda and you are comfortable taking pictures with the biggest thief in Uganda wakwata mukwano gwange Michael Mawanda choka ori comfortable we kubye bifanani no gubyo gunene ogusinga mugwanga Uganda ayogera ku mukodomiwe ayogera ku Odrek Dwabogo yemubi bino Uganda sibe byogera buli lunaku bana Uganda abana abali mu makomera abali mu makomera enkumi n'enkumi bonna be basibye olw'ebyobufuzi baba sibye dwa kuogera mazima baba sibye nga tewali njawulo gye bakoze okusinzira ku posti ya Robert Chagulanyi Sentamu jakoze nga jijja ku bigambo bya Muhoozi Kainerugaba yekos oba egamba bweti mwami Robert Chagulanyi Sentamu ategezeza nti bino tujja ne tubiyogera femuto siba abana bafe mu bamalide makomera ono bwabiyogedde tewali kimukoleddwako chokayo gedde mazima ababi mu government mwe basinga Chagulanyi Sentamu avudeo na akola submission ye kunsonga eno nagambe no government teri mu muntu mulamu bonna byonna bibi obubi obubali kakati ono avudeo abyogeddeko katulabe ye bagenda musibira luddawa tulina mwami Muhoozi bagenda kumusibira luddawa nange ne ngambo owaye olaba yatugamba nti ali mukuza birthday najitambuze gwanga lyonna ngakozesa motoka za maje akozesa sente ya muwa musoro teri ya munyegako kakati ani anamugamba ko kuguna omulundi naye nga bana abantu betuwogerako bonna betuwogerako oyinza okwesanga mwami Museveni aina amasomero ebweru w'eggwanga mwami Museveni aina ebizimbe ebweru w'eggwanga mwami Museveni yomu bwetuba tugamba abafere oyinza okugamba nti yesa abafere Muhoozi kyategeeza bw'oba odiringa n'abafere ddala gw'owonerawo okubeera omufere naye njagala tutunuulire bano be balumye eggwanga njagala tusooke tulaba akatambi kano tukamaleyo yes then tujye tweyongere emboozi tulina nyingi kugambye eggwanga erya America Muhoozi aliyisizaamu eggaali ebyanukuddwa bye bitya n'ebitunuuliddwa bye bitya
Inkolagana za mawanga muoza zera bide. Nyate tetujia kwera bida. Ntijebuvude kuya rumba keguangeli ya Kenya. Chitawe ne yetonda. Arumbie America. Tata anavayo ne yetonda. Chibuzo chinene katuje. I'm working for my grandchildren, for my children. Aji chino chinyiza abantu tingebye njigiriza bigwa na M7 mukama wama musomera gazimba Tanzania yali ja gazimbi yali lonchi si Tanzania yoka ne Rwanda jiriri eh fetubadde tulabula mwali tumwachi nonya bumanyi aji chitwe wonyisa liri Tanzania oyongedde ko Rwanda tuulira nguudo Congo ebinya bitukube Kampala okutumala ubu mazi kibuga kibuga kiringa kya bigundo byambizi ezo zeze zimwe ne kusimbize bali genda okunona yo mazima tuyinza kuzimba somero lya batiri bonangiri nga abantu beruweru beri ankuta mazima babuka nsulo mukubo ngangabi bali abasajja tebaina matwale kakati banoonya masi balina abo amatwale ge baateekawo bano nabo okuba omwoyo gw'eggwanga tebagulina ye yeewolagafula ebyewolebwa biwaali badde olaba mu ggwanga tulaba bizimbe bya high creators byabantu ebibaddewo gavumenti yekwe yaliyongedde n'ebirongoosa banka yazikuba ebigo ne bazeeguza mpulira buli kamu kuulaba era alidda mu bigere bya Museveni agenda kusanga obuzibu ebikolwa ebyo bizza eggwanga emabega webale nnyo webalire ddala Alhaji Nadduli yagenda kubeera programu namba ngiteeseteese lunaku lwankya mwami Museveni ne Idi Amin Dada ani akyasinze munne waliwo asinze munne mbirala n'ebisibi ebyatuleese olunaku olwaleero ebyatuleese kwe kutunuulira myaka 38 mu buyinza bakulaakulanya bubbi na kweyagala bweyagazi njagala kutunuulira ng'ali mu kuzimba amasomero munda mu ggwanga erya Tanzania n'eggwanga erya Rwanda bano bayizi ba Uganda bali mu kusoma era babadde bakola mmoko make sure you hold your paper very well so that you may not fall in this water. And make sure you sit very well where you are seated. Because you are in water, sit please very well. Together? Yes. So, get these papers. Wait, I'll tell you where they are. We're passing through the instructions. Pass through the instructions, then I'll tell you to begin. Pass through the instructions, I'll tell you to begin. Eryo diesomero. Eryo diesomero. Abatufuga
bali mbuyinza emyaka asatu monana gega masomero getulina ni aba mukuba webwo musimbi buli dakika aba mukuba webwo ensimbi ezabu lichisera nga bebali muchino bebali muchino nyongera no kujukiza Jeneti Kataha Museveni ye minister wa education omukuru Audrey Kerwabogo mukodomi mu familia ya mwami Museveni mwami Museveni yafuge gwanga lino CDF we gwanga ye mutabani wa mwami Museveni krike tambulirawo olibwa vayo na government enjuye tufuga ngomulala wakana wakanachi njagala kuberanga nkutegeza nti bino byetulaba bino biri ku plan mna basajja tebaji akolera gwanga ngaji naduli bwatugambye medda baina ekibalo kyabwe era gye buvudde ko nabagamba ko wano ne mbagamba tukirize abatufuga bayinza okubanga bagwira dwachi njogera bwenti temunkwata bubi ekinjogeza bwenti kwe kubaranga omuyindi bwajja mu Uganda akola center atwala wabwe notunulira kugamba omuntu yenna bwakola akasenta akaza wabwe twebuza mwabamaze emyaka 38 mubuyinza byemukola mumubiteeka ruddawa byemukola mumubiteeka rudda kitageza mwina je mwava je mubiteeka oba muntegedde temunkwata bubi ndoza chenjogera mukitegedde nti mutulowoze santi temuli bakuno mutulowoze santi muli bagwira era wenjagala okubuliza ekibuzo na kibuza na kemabega mumulowoza bwe baba kale nga ddala bagwira kale tulowoze nti bagwira mulowoza bava mu ggwanga ki kubanga waliwo oli azimba amasomero Tanzania nga gazimba ne mu ggwanga erya Rwanda mumulowoza bagwanga ki njagala kibalekera temubinsi baako kale eyensonga njagala tuwulire mu kodomi bino byayogera nga tukakasa ebyenjigiriza abyagala kuttaka ebyobulamu abyagala kuttaka n'ebisigadde bano be bafuge gwanga era be batuwala. How lucky should the Muganda be after spending 35 years in the power 100% and 99% of the power should be from one region. Musajja akugamba nti oluvannyuma lw'emyaka egyo jonna jonna amanyi gaina kusigalanga gali mugwa mu region yemu. Wealth should be from one region. The rest should be either puppets or employees. And at the best they would better be slaves. That is the... Owulidde omusajja nti kwegama alabye nga n'okubeera puppets nga kitono nagamba ekisingira ddala bandibadde basirevu. Ekisingira ddala bandibadde basirevu. Kakati gwe muganda wange ali eyo simanyi bw'ogenda kuwakanira nti Uganda tetuli basirevu. Dwaki nkugamba munna Uganda and tunulira abantu babagoba ku mataka ne basigala mu bbanga. Banna Uganda okimanyi nti nno mu nsi yo w'ozaalibwa ng'oli munna Uganda kakati mulimu ba refugee nga banna Uganda. Okimanyi nti n'abavudde bweru w'eggwanga bebaana wano mu Uganda. Banna Uganda basinga kati ba refugee mu nsi yaabwe. Can you imagine? Kino ekigambo omusajja kyayogera kye kinnyonnyola. The new Uganda we need a dynasty, a very serious dynasty. I know His Excellency doesn't like these things, these ideologies. Doesn't want these ideologies, but I'm not alone with such an ideology. We are going to seize education and the earth completely. Njagala owuliriza awo. We are going to seize education. Uliriza akantu ako baganda bange. Doesn't want these ideologies, but I'm not alone with such an ideology. We are going to seize education and the earth completely. Kati olw'eggwanga baba bagamba ki? Ebyenjigiriza kiregeza eggwanga tebalisuubira kweyongerayo ligenda koma ku bo. Ebyobulamu balabika bafuga mirambo tebamanyi nti bafuga n'abantu. We become part of it. Then we end up in agriculture. The premier's office. Ndozo ulira baje ending up mu agriculture. Bani abali mu agriculture. Butunu yona ko rwalero. Emiwendo gy'ebintu ejikolewa mu gwanga. Ojja kwesanga nga genosali musale.
Uinza no kuroza nti ya ateka we miwendo kutu ino kutundide bintu byaffe. Butugenda kumuanyi. Abantu jibayfu bili do kulima. Sebo mwami Museveni. Yakwaso oyo mukuru. Oyo odre keru wabogo. Mbagende bweruwe gwanga. Anonyaka tareke mwanyi. Nebamu wa sente. Ezikunukiriza mwathiri bilion. Zako mau. Nezigenda ngembu yaga. Ndozo murira. Nebio bulimi. Babi agala kutaka. For the refugees and all of those. Then we extend beyond all boundaries and make sure that we are the people in charge of each and every aspect. Then we go to the private enterprises. Baganda are very sharp people. They're very good businessmen. They can survive even with the smallest amount of money. Ulirizao. That is their talent. We are not there. So let them. Ovanga kumuntu ye manyinti musiru. Sorry to say that. For the lack of better word. Ovanga kumuntu ye manyinti no musiru. Nakugama nti Baganda, they are sharp people. Fetetuli yeyo. Tetuli bwetutyo. Kakati beba kulembere gwanga. Beba kulembera egwanga. But even them, they know themselves. Bachimanyi nti waya kwe. Naye batu kulembera. Akulaze. Do the donkey work. We do the prince's job. Be with it. Let us be the kings. Our children be the prince. The princes and the princesses. Then let the rest be the subjects. I'm talking about the business. The subjects will toil. Era tewerabira nti business zaba na Uganda zigude. Buli company yaba na Uganda yagwa. Chisi nti muna Uganda ya jitandikao yagwa. Era bajiruanyisa. Bino byayogera talimba. Baziruanyisa. Company zona zigude. Banke zali zano zagwa. Botuni yaba babasajja ba muruwana. Nujia notuli abasajja aba bawava muno WBS bazi sude. Ebintu byonna babisudde kyebakola bakimanyi bino ebintu tetutomera bitomere. Neno tuli abasajja ngaba Mathias Mpuuga abatayiga. Noma gamba abasajja bali mukulya gwanga bajjanga nsega. Do they work to sustain the kingdom? So whatever they do will be for anybody who proves to be very stubborn. I'm going to handle off them. We need a different speaker, a different deputy speaker. That's what I need to take off. Most of you. Awo bari bari mukuruanyisa Rebecca Kadaga. Ngabagamba. Deka Rebecca Veo Garcia. Bagaluranya are taking over. People from the East are super stupid. You are literally stupid. Abantu okuva mu East. Olimu soga. Wana uwe muva mu East. Eastern, you are literally stupid. Muri basiru badala siri yange bigambo bya Odreke Rwabogo. I prefer to work with the northerners and the westerners than all of the rest. The Tumba Amara is becoming very powerful and is being observed and respected by the army. Something I'm lacking. We need to bring him down completely. Chituzeyo kuchena gambie kunteka teka zo kuberanga mwami muozi afuge gwanga lino. Waliwo subjects za ino kuva mu masawo nga thireti zisobolo mwile mesa. Baku gamba Katumba Wamala musajja ali sharp. Twetaaga muteka kutaka. We need to bring him down. Obo chitegera bulungi bino ebintu abasajja abaskriptinga bawandika ne batula ne bamanya buli kya kukola teri kye batekinga nga tebakimanyi baina olimi bali bakozesa nga feba subjects mbu bakiraje siri erinnya eryo kiraje biba abokuntiko ababeera bakaga yes nga fetubaweereza otegedde bulungi mazima kakati bebalwa abogo. Osuubira nga akyava mu statement eyo nga ajja kuba president ng'olina eddembe sikiwa omuhoozi ajja kuba president olina edi kanesikire kompano kubanga ntunuuliramu entegera ya bannayuganda okujjako nga mudda buluddemu ekka mugenda kulya ku lukuusi
atenze nebantegeza ngenda kutibwa lakati nyinza butabaawo nga mukomba kulukusi nebigambo temujeera biranga mazima tibumba temusitukiddeemu kota pini tuina jirwa nyita tujikube fulume nituita akakunkuke gaali ako mazima kuchoto kwetekwa kuvaako ebyokusotta mubiveeko muina jikube nyonde eveemu mukama akuwumuze mirembe jakana nadoli teri kyotaayogera okujja koffe abawuliranga amatutulinga abagasamu pamba twogerere eno ebali chenji tujagala naye ebigenderako twagala nnyo kugenda muguru nete twagala kufa agoge mazima kakati die yeyo famire eri wakati mukwagala okufuge gwanga Uganda yeyo seri wakati wabule fuge gwanga ngera bazimbi obwakabaka bwe bakakasa obulungi tibogenda kutufuga betutategera ne tuddamu amagezi mangu bagenda kutufuga chokabo benyini befura abaluwana bobe nyini befura abaluwana olwalero moza kugamba mbagamba kitawe fabali ku opposition muto nyegereza ani atali mubi kubo tubereba amazima kwaba ani atali mubi njagala kubera ngamba vako kwabo ani ayagalize gwanga lino era njagala twebuze kwabo kubanga bwoddayo ku mwami muwozi njagala tujukire ku sanctions eza mutekebwako dwachi bamusako sanctions bichibye betororezako sanctions kwali kutta kutugumbula kuwamba no kutulugunya mwagala mbajukize kakwenza lukira basheja mwagala mbajukize echi mwagala tujukira reporti America jiatua nga tuvude mukalulu kabira biri mugumu nti bano bakwatanga abantu ne babanyika mu pipa za acid ya report ebyo mwagala kubyerabira dwachi sibivako tolekere emboze endala embozi jetuwelekede yerije nagambie nti akawuka kasambi enjovu obaka agaro kusambi enjovu njagala kutegezako nti gwanga eria America dierimu kugwanga elizeri teka kazito ku government ya mwami Museveni naba kungu abenja ulo china jukirua timuozi ya nyini nyini ngo muntu alina sanction ezimuliko butunulira omukuru amanyidwa eyali IGP omukuru bamuitani yali IGP wa polisi mwera biderinya niba naye Kale Kayihura yaliko inspector general of police Kale Kayihura abero kandiho n'abantu abalala bangi baliko ban mukubera ko ban America zete kawembera fenanja gala tujukire nti twasembye ye mabega konga batugabye mu mukago ogwa agowa batugoba mwami muwozi asinzide wano nakola statement ne ngamba watayo mwami muwozi ngameze bango ngameze bango statement chiza akoze katuze tunulire arumbye gwange lya America bayanako ewatali yadde kulwana kugama yadde okubera nga aluma mwe kigambo ebigambo bya mwami muwozi byebiriwa mwami muwozi agambye the USA must apologize to Uganda for removing us from AGOA we must immediately be mwami muwozi agamba America etekeddwa okwetonda mbunambiro era etuze mangu mu mukago ogwa AGOA mwami muwozi takomi yao ayongedde nagamba nti tukimanyi bulungi nti mwine ebigendererwa byammwe ebirala era mwami muwozi agamba nti nno ebya compensation eri abasirikale ababulira mu ggwanga erya Somalia ebyo bijja kujja oluvannyuma naye eyo nga tannaba kugikola yasoose kukola eno n'agamba nti nno anti eggwanga erya America lisekeddwa okubeera nga liwayo ensimbi eziri mu bilioni kikumi eza dola bilioni kikumi eza dola eri ababaka eri abakozi e Somalia gano gaali magye
agamba we did a lot better than the people in Ukraine. Twakola chamanyi mu Somalia nokusinga abali mu Ukraine. Chategeza nti America tegwanide kusasula bantu bali Ukraine. Esani de kusasula basirikale abakekenyeze nyago abanyonyogere emigemera wala nejesoza n'amasasi eri munda mugwanga eri ya Somalia. Njagala kuboza amajega Uganda ni yagatumayo. Njagala kuongera kuboza Uganda ngaba nansi tufunira muwa. Njagala kuongera kuboza bino biyambani mwami muwozi bibuzo bibyo yayongeddeyo nagamba ntino egwanga eriya Ukraine terina kuyambibwako. Nedda agamba teririna mutosasula omusimbi. Kakati wano wenjagala okutereerera fenna tukimanyi nti amagye g'eggwanga Uganda gaali oba gye gali munda mu ggwanga erya Somalia nina n'abaliyo abaliyo bagamba nti omukago ogutaba amawanga tegukyasasula nsimbi gwajjamu enta. Waliwo ekibinja ekyajja mwezi ogw'omukaaga nga kiva Somalia n'okutuuka olunaku olwaleero babanja emyezi egisoba munaana tebasasulwanga. Kyokka nga n'ekibinja ekirala ekisembayo kijja mwezi gwa mwenda. Bwe mba seerabidde kijja mwezi gwa mwenda. Jukira baabagoba ye Somalia kijja mwezi gwa mwenda. Naye abajja abaakomawo edda tebasasulwanga n'abaliyo babanja. Mwami Muwozi tukimanyi nti zino sente zajja dda era nga baazibawa wabula ne muziryako abaana abakeera ku makya ne balwana nga mubatutte mu bitabakwatako. Mwami Muwozi njagala tujjukire oyinza okubeera awo nga weerabidde nti taatawo arudde mu buyinza akoze emikwano akoze abanywani ojja buzzi bakusuubiza busuubiza ng'ate tagenda na jikuwa mu bbanga yadde ekisanja kya 2026 akomawo. Ebibalo byammwe biri mu maaso naye bw'oba tubaze bigere by'otambula America oyinza okifuuwa ng'okizza mu ng'ombe. Eggwanga erya America lizze lirabula Uganda mu bintu eby'enjawulo. Njagala tujjukire nti Mwami Muwozi ng'ayita ku mukutu ogwa X yalumbagana eggwanga erya Kenya n'ategeeza nti asobola okulikuba. Ekyawawaza ensi yonna amatu ne kiwaliriza taatawe kitaawe okwetondera eggwanga erya Kenya n'okukwata ekkubo n'alyetondera mu buwandiike n'alyetondera mu bigambo n'akwata n'ekkubo n'asituka n'agendayo. Katusuubire nti byokola olwaleero baatugamba nti omwenge waguvaako bwe baatugamba. Katusuubire nti n'obikola nga buli kyokola okimanyi. Katusuubire nti no bino tobyogera ng'ogenda kuleetera kitaawo kwetonda. Katusuubire nti bino byokola tebigenda kuleetera ggwanga lyaffe matigga. Nkyeddamu kansuubire nti by'oli mu kkola obimanyi bulungi nga we baatugamba yali ani gwe nawulya ng'agamba omusajja baamutwala mu rehabu n'asobola okubeera nga bamutereeza omwenge tegukyamufuga. Katusuubire nti tegukyakufuga. Ne bino bye wayogedde ng'ayogedde obimanyi kubanga bwe kuba kulumba yalumbye ne bajeno banne bwe baweereza mu gavumenti n'abayita bapuwa general. Ebyo tujja biraba lunaku lwankya. Mwami Muwozi eno week gye tumazeeko oyinza okugamba nti alogootanye nnyo ne tulowooza nti alinga crossinga ne layini. Nakubuulira ne nkugamba nti omukulu ono yali yeekulukunya ku ggwanga erya Bungereza
nategeza nti Uganda ina maje agali strong agamanyi ni ate Bungereza yesinga maje munsi yonna yesinga amanyi si maje amanyi munsi yonna era nezija ni nkugamba tuna ino mupira gwabala nayo mupira gwabala gonna yete katekere chinene na ye katusubire nti tata guno simu wenge simu bobi sichogeda mububi neka tusubire nti guno simu wenge otherwise ebintu binzo bere bibaya njagala kwebaza buli sechinomu atugoberede webale nyo webalire dala okubera ngo twegesa amatu nokufisa akaddeko otugoberede endowoza zaffe tuina zisa ku namba yesimu eyo jolaba ku screen eri mu kala eya green ne white yito okumperezo obubaka ku WhatsApp mudobozi nadala ku stories etukola tuba twagala gwa inendo wozayo jiteke ku WhatsApp ngo recordings na ite kaka manyago teka ko joli oba jo sinzide then otubulire nebyo binabikole mu space etasuka dachika etasuka dachika emune kitundu tubulire wajo sinzide amanyago nesonga oba kichotesaako njagala batera wano lugababa nkomere tusinkane mumboze endala Katonda abere namwe nange abere nange abali emitala wa mayanja mwena tubatumira nabali wane waka e Uganda mwebale nyo mwebalire ddala.